Nkwaniriza mukwano gwange. Mu programu yaffe eya Buuza Omusawo ku Mande ebeerawo ku ssaawa 8. Ate n'olwokubiri enkya togisubwa era zibeere ssaawa 8. We tumaze okutuuka waneno ku Bombo Road, eddwaliro we tukoledde baliyita Novik Hospital. Tugenda kukola n'omusawo omukugu mu nsonga mu bitundu bino ebivunaanyizibwa kuzaala ate n'okufuyisa omusulo. Tugenda kutunuulira ku baami abakalubirirwa okufuyisa. Ekizibu kino kitawaanya abantu b'enkanawa era bw'oba olina ekizibu kino kiki ekiraga. Ebintu bingi nnyo ebikyekuusaako. Neegataako tugende tusinkane Dr. Godfrey Nabunwa. Nziramu natukwaniriza n'okwebaza Katonda nti akutuusizza mu kiseera kino eky'omwaka. Dokita Nabunwa gwe nkugambyeko tuli naye wano. Naye kamusaba babuuzeeko. Dokita, kiki? Tuli wano, tubasanyukidde. Bagamba ki ku Novik? Novik, tuli wano tulaba balwadde. Urologist abeera akola ki? Abeera yasoma biki? Urologist ye musawo abeera mulongoosa. Naye nga akola ku system gyoyita urinary tract. System esengejja omusulo okuba we bagusengejjera paka gufulumira. Ate era okwongerako ku ekyo n'akola ku kye bayita genital system. Genital system ye system ey'okuzaala. Okay, yes. Mu baami n'abakyala. Singa okulaba abalwadde abaami abakuzekuzeemu mu myaka. Yobola abantu urologist abasinga bamwita dokita w'abasajja. Naye nga abantu bonna tubajjanjaba okuva ku baana paka ku bakadde tubalaba. Okulaba bakuzeemu ku myaka kitegeeza nti abavubuka endwadde zemukolako tezibatawaanya oba tebafaayo bufu. Kino kuba ombuuziza abalwadde ennamba gyensinga okulaba. Naye nga abavubuka era tulina endwadde z'abavubuka ezibatawaanya. Tugenda kusimba essira ku kuzibikira kw'abaami. Kyekizibikira, kyekireetera abaami bano okuzibikira, omwami bw'aba azibikidde, kyekikolebwa. Ajjanjaba oba alongoosebwa n'awona, bw'aba ajjanjabiddwa, amanejinga atayebeezaawo atya, n'asobola okuwangaala. Dr. Godfrey, okuzibikira mu baami kyeki? Okuzibikira kwa mirundi mingi, naye nga okuzibikira kwe twogerako olwaleero kwe kuzibikira okw'omusulo. Omuntu yenna omulamu alina okunywa okulya ate n'amaliriza ng'afulumizza omusulo. So okuzibikira kitegeeza nti omuntu oyo kuzibikira kw'omusulo wagenda okufuyisa omusulo afuna obuzibu. Omusulo okola ki? Okufuluma. Sometimes ne guganira ddala okola ki? Okufuluma, kye tuyita okuzibikira kwa ki? Kw'omusulo. Nga kisinga nnyo okubeera mu baami yadde ne mu bakyala kibeeramu, naye nga population esinga, namba esinga y'abaami. Baami nga bameka abatera okufuna ekizibu kino? Bw'okwata abaami nga 10 n'obateeka wali, ogambye musinga kukola ku baami abakuzeekuzeemu, abaami nga 10 bakutte obateeka wali, bameka babeera n'ekizibu kino eky'okuzibikira? Kwata abaami nga 10 nga bali mu myaka nga 45 okugenda waggulu. Ku baami 10 abo ojja kusangako abaami nga 3 nga balina ekizibu ekyo. Okuggyako nti ekizibu ekyo tekifaanana. Waliwo oyo ng'afunamuko obuzibu butono, waliwo afuna obuzibu obunene bwe kityo. Kizibu kinene. Tutunuulire ebikireeta. Olwaki omwami atandika okukalubizibwa okufulumya omusulo? Omwami okutandika okukalubizibwa okufulumya omusulo, bintu bingi ebikireeta. Naye ebintu bino tujja bimenyamu emirundi ebiri. Nja kwogera ku bintu ebikireeta ng'ebintu ebyo si kansa, n'ebikireeta nga kansa. Omwami ayinza okufuna obuzibu mu kufulumya omusulo singa abeera ne, tulina akantu ke bayita prostate mu luzungu, tetulina equivalent mu Luganda, naye nga akantu ako kabeera wansi wa kabulada. Kabulada ke kasitowalinga omusulo. Akantu ako buli mwami lwakulaakulamu katandika okugejja, kati buli katandika okugejja ne kaziba ekkubo. So kisinziira mu diguri gye kazibyemu ekkubo. Okugejja kuno kiri nnomo? Okugejja kiri nnomo is a process of aging. So it is an aging process. So tetulina ddagala ntujja kigaana kuba tusobola gaana kukula. So
yeyo process ya aging tujagamba is a disease of old age buli musajja lwokula ka prostate yako nako kakula ate prostate kye kitundu kyokka ku mubiri ekitalekera kukula oyinza okulekera okuwanvua oba okugejja na prostate yesigale gejja n'obeera wa myaka 9 yesigale ekola ki ekula so ka prostate kye tuyita prostate enlargement kakula ne kazibe kubo ekintu ekirala ekiyinza okuleeta obuzibu okufulumya omusulo mu baami tukiyita urethral structure. Urethral structure kitegeeza enkovu omanyi omusulo gubeere mu kablada ate ne gufulumira mu luseke lwe tuyita urethra kati oluseke olwo luyinza okubeeramu enkovu ng'ekireeta enkovu egyo oyinza okuba wafunako obulwadde bw'ekyama enziku ng'okyali muvubuka kati enkovu eyo neegenda nga mpola mpola ng'egejja ng'ezimba paka lweggalawo ki ekkubo kye tuyita urethral structure. Ekintu ekirala ekiyinza okuleeta omusajja okuzibikira oyinza okubeera ng'olina infection. Infection eno eyinza okubeera mu urethra oba mu bladder n'ekuleetera okukola ki okuzibikira. Ekirala oyinza okubeera n'amayinja. Amayinja gakolebwa mu system eyo okuva omusolo gye guva mu kidney mpaka we gufulumira oyinza okubeera n'ejjinja mu system. Ejjinja eryo ne ligenda lizibikira oluseke nga ligezaako okufuluma. Nogezaako okufuluma naye ng'omusulo gukoze ki guganye ng'ejjinja blockings na oluusi oyinza okubeera nga ofunye accident n'ofuna spinal injury omanyi kablada kano kakontrolinga ne nerves waliwo obusimu obukakontrolinga oluusi wofuna spinal injury eyo oyinza okuba ng'omusulo gufuluma ekiseera kyonna oba ne gugaana okufuluma. Bino byo omuntu abeera abiina naye ng'okuba nti abiina tekitegeeza nti yandifuna kansa oba amulina. Da, tebireeta kansa. Naye ekitundu ekyo tekigaana kufuna kansa. Naye tosobola kireetinga nti kuba yaliko ne situation. Okay, kati otwala kubireeta okuzibikira naye nga bireeta nga kansa. Ekintu ekyo nga kansa nekikuleetera okuzibikira. Tugende maaso. Yes. So era kye tusookerako kyennyini ka prostate akasobola okufuna kye tuyita prostate cancer. Era kansa oyakula nazibe ku. Noba nga tusobola kukola ki kufuyisa. So omusajja wabaze gye tuli tulina okusooka okufinding out kansa oba si kansa ne tuli okutegeera engeri yokukola ki okumujjanjaba. Still mu system omwo oyinza okubeeramu tekyuta bladder cancer. Bladder cancer ye kansa wakawako nga atera nnyo okubeera mu bantu abafuuyita nnyo sigala oba abantu nga bakulidde ku bizinga abavubi b'ebyennyanja nga balina obulwadde bwe bayita bilihazia. Oyinza okufuna kye tuyita urethral cancer. Cancer wa lutyubu olwo lujja omusulo eri ku kawago ne gufuluma wabweru. Cancer oyo nayo blocking ekkubo eryo n'oba nga tosobola kukola ki kufuyisa. So mu bimpimpi bino bye bintu ebitono ennyo bye nsobola okwogerako ebiyinza okuleetera omusajja n'afuna obuzibu mu kukola ki. Ate ebika? Ebika bya? By'okuzibikira mu baami. Kati okuzibikira? Oyinza okubeera completely ng'omusulo teguyita oluusi bakuyisaamu akapiira oli wabeera nga prostate yemuleetedde obuzibu emergency care bamuyisaamu akapiira nayisaamu kapiira naye wabeera nga kintu kira tugambe enkovu ng'eri mu lutyubu olwo oba tosobola kuyisa kapiira kutuuka mu bladder bamuteeka akapiira ku lubuto ne kaba nga kafulumya omusulo nga bwe tunoonyereza ekyokukola. Yes. Omuntu ono wakapiira mutuuka mutya okusalawo nti kakapiira katukateeke wano mukebera ne mumubuuza ne history oba ne kati woobozze bakuleeta usually kibeera so painful obulumu bubeera bw'amaanyi nga kabulada kabeera nga kajjudde omusulo bwe kaba kajjudde omusulo ogezaako first ogezaako okuyisa kapiira ng'okayisiza omusulo we guyitira we kagaana oba okimanyi nti oluseko olwo omusulo mwe luyitira mulimu enkovu so akapiira tekasobola kuyitawo eyebeera test era nebeera diagnosis oba omaze okitegeera so ku saawa eyo akapiira ako n'okayisiza awalala kuba eyi mu saawa eyo oba oyagala kuliivinga omusulo guno okusobola okufuluma. Okay. Obubonero buno obutambulira mu mitendera ki phases? Obubonero omusajja oyo atandika nga yeebase kiro asitunkana wanaawa n'agenda emirundi nga 10-6 nekiro kyonna ng'asituka ate wagenda okufuyisa tafuyisa nti afuyisa omusulo mungi n'emisana bw'atyo
emirundi mingi alina okuba nga agenda mu ki mu toilet. Aba bakukyalidde wuwo alina okusooka okutegeera toilet eri oludda wo, walaba nga tewali ajja kuba nga avaawo mangu kuba ajja kufuna okuswazibwa. Ekirala oluusi omusulo we gumuluma nga tanatuuka n'eri mu toilet gufuluma. Ng'aba tasobola kuziba kwa kugamba kole eyo weebezze alina okujyanukula wennyini awo waalwawo nagwyinza okuyita. Oluusi wagenda okufuyisa omusolo gujja ne gwesiba ne gusimulukuka ne gwesiba ne gusimulukuka. Oba n'agenda n'afuyisa naawulya ng'afuyisiza naye ng'awulira omusolo gukyalimu naye nga tegujja. Bwana agenda okufuyisa ng'alina kusindikisa maanyi n'agamba omuntu agenze eyo nga tafulumayo ng'alina okutwala obudde bwe ng'akola ki ng'asindika omusulo ogwo ng'asindikisa ki maanyi n'ekisembayo nok kwe kuba nti agenze ne kugaanira ddala okukola ki okufuluma nga gumuluma era obulumi buno bugenda bweyongera nga bwolaba ekisa ky'omwana ate ekisa ky'omwana kyo kituuka ekiseera ne kiwola naye oli waabazibikidde. Jukira omusolo guno gubanga ensigo erizisengejja guba gweyongera so obulumi buno bweyongerangako bweyongezi tebugamba nti ate bulekedde awo. Okay, tuli kukuzibikira mu basajja ndowooza obitegedde era weekebera olaba oba oyinza okufuna ekizibu kino oba okiyina oba munno oyo gw'olaba oba muliraano akiyina asobole okubeera ng'akolebwako kubanga kizibu ate nga mu baami batugambye nti mu baami 10 abaami 30 balina ekizibu kino abo nno babeera bangi katuumulemu katini tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri tovaawo.